Ate ye mwetu omukulu Bobi Wine avudde yombukambwe obw'ekitalo naddamu nakantiriza era nakakasa ensonga nti amawulire gagenda gakuba stories ez'enjawulo nga ye bwe yakkiriziganya ate mwetu okubanga bateekateeka enkola ey'okulonda ku kalulu nga bagezaako ogitereeza. Bobi Wine yeeyongedde okubanga ate akuba emisumaali mu mawulire gano era nga bulijjo yavuddeyo n'agamba nti ekituufu kyo kiri nti bantu butamutegeera oba n'okugenda mu kifo gye bamuyita okuwa endowooza ye ku zino electoral reforms naye nga mu mbeera eyo Bobi Wine yagamba nti ye akyasigadde ku kigambo kye talidda ku ballot paper oba talikkiriza bannayuganda kudda okulonda kalulu konna as long as kakyalimu military rule ate as long as kakyalimu ate enkola ez'omukulu jeno Yoweri tibwabula Museveni. Bobi Wine yakatiriza n'agamba nti Uganda tekyasobola kuba na kye bayita ate elections ezili free and fair nti abantu bali ku ballot paper mu balonde nedda tekikyasoboka kubanga era yakigezaako fenna atujjukira ate mutu okukakana abasajja batiikinga boxes abamajje batiikinga boxes abamajje bawamba abantu ne babawazi ballot papers ne batiikinga so byonna byonna nga tewali kiyinza kukolebwa kibeera free and fair ky'ovalaba nti ye akyayimiridde ku kigambo kye era agezaako okwanukula buli lupapula lw'amawulire olukuba nti Bobi Wine ate kyaddaaki yakkiriza okuba nga bateeseganya engeri gye bagenda okyusaamu okulonda kw'eggwanga erya Uganda nga bayita mu bululu. Ebyo byo byonna yabigaanye era n'agamba ye tabiriimu era tasobola bikkiriza as long as Uganda ekyali wansi wa military rule n'omukulu jeno Yoweri tibwabula Museveni. Progen Media tuwe endowooza yo.